Omukyala w'olubuto ng'olemereddwa okuzaala omwana nga emyezi mwenda gimaze okujja oba okuyitawo naye n'olemererwa okuzaala ogenda okukomekkereza nga w'obalabalamu emyezi gyo gigenze mu mwaka eyali badde yazaala kati okyakutto oba okyali lubuto nga ggwe omuntu. Tugenda kusoma eddagala erisobola okuyamba okubeera nga osumulukuka bulungi n'obeera ng'ozaala omwana mu bulungi. Muganda wange amanya n'eddoboozi bamuyita Dr. Kansi wa Liroledde mu magezi. Musiye mutya batamani bange ne bawala bange mwenna gye muli. Muganda wange w'obanga oli mpya ku channel yange nkusaba subscribing channel yange eno. Leero tugenda kusoma eddagala erireetera omukazi okuzaala amangu nga olubuto lwe luyiseemu ko emyezi nga giijo naye nga gw'ogamba tinno baalukusibako abalala bagamba abandogerako olubuto nneme kuzaala n'ebigambo ebirala byeboogera naye mu kutandikira ddala nga ggwe omuntu oba omukyala w'obanga oli kumpi kutuuka kuzaala making sure tinno ogenda mu ka TV n'omanya omwana yeebase mu position ki era omwana ali atya nga ye omuntu. Ekyo wekimala okuggwa muganda wange w'obanga oli kumpi kutuuka kuzaala okwanguyibwa okuzaala omwana obulungi making sure tinno w'oba weebaka tuweebaka ku mugongo oba tuweebaka nga omugongo guweebakisizza kijja kulemesesa oba kijja kulwisa ebisa okujja. Kiba beta okubeera nga weebaka naye nga tuweebasikidde ku ki ku mugongo. Ekyokulala muganda wange nga ggwe omukazi bw'obeera nga walwawo okufuna olubuto emyaka nga jjajja mingi naye nga wafuna olubuto ng'oli muntu mukulu oba ye mwana wo manya mu bwongo obutunno emyaka gyo bwe bulabe bwo obugenda okukulemesa okuzaala amangu olw'ensonga omuntu walwawo okubeera nga aluddewo okubeera ng'afuna olubuto oba okuzaala ng'ate n'akulirira mu myaka emiwanvu mukko bigenda kuleetera ebisa okubeera nga birwawo okujja. So bw'obeera ng'ofunye olubuto ng'oli mu kategole eno ey'emyaka nga gikutwala naye ng'oluddewo okubeera ng'ofuna olubuto bw'ofuna olubuto kiba beta n'onoonya omusawo omukugu nga ggwe omuntu bw'omala omufuna muganda wange n'abeera nga asobola okunnyonnyola ebisinga ate ekyokulala making sure tinno togenze mu bano basawo abanoonya ssente ebiseera ebisinga mulimu abasawo abanoonya ssente nga bo omulimu balimu kunoonya ssente tebagenda kuyamba ate ekyokulala abakyala twewale nnyo okutukuba nnyo emikono kuba emikono tegirina nnyo kyekyongerako oba gye kiraga kubeera nga buli kaseera bakukuba emikono nakyo kisobola okukuleetera okulwawo okuzaala nga ggwe omuntu n'ofunamu fiya mu mutima gwo kuba omukono ogugulumma nga bagukukubye kati ojja tandika okufunamu fiya w'onoofunamu fiya ebisabiddeyo we binamala okuddayo ogenda okukomekkereza nga ogamba olubuto baalukusibyako naye nga tolubuto tebaalukusibaako naye bw'obeera nga otuusizza okuzaala oba ng'oyagala kuzaala ng'emyezi giyiseeko nga olubuto luganye okubeera nga luzaalwa ogenda funa emirandira gy'akatengotengo muganda wange akatono onofuna emirandira gy'akatengotengo akatono ako obeere ng'ogigaayaagaayaako muganda wange ebisa bigenda kujja era ozaala omwana wo bulungi era otandika okubeera maama nga ggwe omuntu toweerabira. Amanya bamuyita Dr. Kansi wa Liroledde mu magezi. Ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, ntunda eddagala ly'amannyi g'ekisajja, ntunda ebizigo ebyerusa, ebizigo ebijjako obugalo obwakona, ebizigo ebijjako embalabe, oluwumu, obusoko, olusoko, obutolobojjo buno obwa wayite, ntunda eddagala muganda wange ly'amuweebwa, ntunda eddagala ly'olufuno, ntunda ekyogo muganda wange ekyambulula ebiseraani, ntunda muganda wange eddagala erijjako binnamakula era ntunda eddagala erijjako mugaba eritereza ebbeere eriya eritereza ebbeere erijjamu ebituli mu kabina oba erigeza akabina muganda wange eritereza olususu era ntunda bedroom issues zonna nsangibwa kitendeka ku luguudo lw'Entebbe.